Nkomye wo nate naye nga njagala kubabuuzaako nti mwasuze mutya mwasiibye mutya kansuubire nti kigenda bulungi gye mutuusezaako engalo olunaku olwaleero gano nno amawulire nalibadde nagabawadde dda olunaku olweggulo naye nafunyemu ebinkwataamu nesobola kulabika ngakola kale nga yensonga lwaki nsazeewo nga teekeyo essaawa zino era ngakole essaawa zino yensonga eyo kale nga saagala kukulwisaayo gayo okutegeeza nti pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bangi bamumanyi nga Bobi Wine ono naatuukiriza okusaba kwa Kihura Rosio eyamusaba pikipiki empya ono nno akutuukiriza omuyimbi ng'ate era munnabyabufuzi Bobi Wine amanyikiddwa nnyo nga Kyagulanyi ono nno asobodde okuwa Rosio pikipiki empya anjala okutegeeza nti ku wiikendi Kihura Rosio ono nno yalabikulwako mu katambi akatambula ennyo ng'agoba emmotoka ya Bobi Wine bwe yali wali mu Western Uganda ng'aliko kampeyini zaali mu kukola era ng'ono yamugoba n'amutuukako n'amugamba mpa ku nnyondo n'amuwa ne kagonja kiripu eyo yatambula nnyo kiripu eyo yatambula nnyo kale nga munnange vidiyo eyo yatambula nnyo bwekyo nesindiikiriza abamu ku bantu ba Bobi Wine okulabika nga banoonya omuvubuka ono asobole okujja wali ku ofiisi za NUP kale ng'ono nno era yalabibwako ne maka vidiyo akamu ng'asaba balina obusobozi bamuyambe amiitinga Bobi Wine bamuyambe okumiitinga Bobi Wine kale ng'ono nno yasobodde okumumiitinga era ng'ono lwamumiitinze bwe batyo basobodde okubeera bonna bonna emagere ne bawayaamu era Bobi Wine n'amwanjulira abantu abasinga obungi gwe baakazizzaako eryansi olw'engeri gye yali addukamu ng'ayimba akayimba ka Bobi Wine nti waliwo abandaba nga bimba mu kkubo ne bampita omulalu basobola okumiitinga wali emagere kale ng'ono nno ayita mu media platforms ez'enjawulo Bobi Wine yakkiriza omukwano gwe ne Kihura era bwatyo n'asalawo ono nno yakkiriza omukwano gwe naye bwatyo n'asalawo okufunamu akadde naye banyumyemu kale amuwulire ne ku byayitamu era nga bano nno basobodde okumiitinga wali ku Nuupu headquarters Makerere Kavule ono nno we bamuweredde motocycle empya oba pikipiki bwekyo enaasobola okumuyamba okusobola okulabika ng'ono nno munnange afuna obulamu obulungi Bobi Wine teyakomyawo yasobodde okupostinga bino byonna byonna ku mikutu gye egy'enjawulo yasobodde okubipostinga era nga njagala okulabika nga kusomera posti Bobi Wine teyakoze njagala okulabika nga njekusomera Bobi Wine bwati bwe yawandiise our brother Kihura Rosio aka NC biggest request munsonyiwemu katono ono nno bwati bwe yapostinze ku Twitter Facebook wamu n'emikutu emirala nti our brother Kihura Rosio aka NC biggest request was to get a brand new motorcycle. We decided to get it for him and hope that helps him generate some income for himself and his family. Thanks to everyone who has come through to support him and indeed all other comrades. Indeed. Yeah. Bobi Wine bwatyo bwategeezezza ku nsonga za nsi ng'afunye piki nga bw'omulengera awo. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.